buli mbeera wakufuna ekirabo buli muwala nga kyayina embeera ye efaaza wakumuwa ekirabo mu masomero ag'enjawulo byasinziddeko n'ensonga lwaki bibino tubireese ate eby'omuyizi owa Kyambogo University yeetuze nabyo tetubirese ebya Azawi n'amawulire amalala mangi nnyo gabeera wano ku Trust Media Uganda n'enkwaniriza gwe omulungi atugobeya ne kugamba okola ky'amaanyi nnyo nnyini ddala okubeera nga weesiga the one trusted souls mu ggwanga Uganda ekutuusako amawulire all about your celebrities abali mu ggwanga Uganda and even around the globe ne nkugamba gwe mikwano eyakasooka olaba video zaffe please subscribe notification bell tobeeranga ogyerabira comment section ebeerawo wansawo ate video okubeera ng'ogiwaka like nakyo kibeera ky'amakulu nnyo nnyini eddala mu kaseera kaneno tugenda kutandikira ku saidi ya faaza munange ku saidi y'emitiyana eyo ebintu bino gye tubijje waliwo faaza abamumanyi obulungi tumumanye amanyikiddwa nga Archbishop Kazimba munango mukulu wano twabadde tuliawo ng'avuddeyo n'agamba nti nze gwe mulaba ngenda genda ssomero ku ssomero nga nnoonya abawala abo embeerera era buli gwe nnaasanga nga mbeerera namuwa ekirabo olw'okubeera nga akyekuumye okutuuka ku myaka egyo ebibuuzo bingi okuva mu bantu ab'enjawulo byagenze mu maaso okubeera nga birunninga mitwe gyabwe nga beebuuza mazima ddala bwe babeera abaggaba birabo bagenderera ki y'omukulu n'abagamba okugenderera kweniko itwagala omuntu wembeera muli mukwano oba giyite relationship oba courtship mubeera buli omu yeekuumira munne omuwala beerawo nga weekuumira omusajja ali kuwasa kye kimu n'okubeera nga toli mulenzi nga nawe weekuumira omuwala oba omukyala gw'olibeera owasiza ekintu kino si gwe gusoose okukiwulira mukwano twakiwulirako munzikirizeemu nga bo bagamba nti buli luvannyuma lwa mwaka omuwala abeera asobodde okubeera nga yeekuuma n'abeera n'embeera ye bakuwa ekirawo ekinene ddala ndowooza ne faaza wano kyayagala okuleeta naye ebibuuzo biri ku tebooza bigamba nti bagenda kusinziira ku ki okugamba nti ono mbeera ono si mbeera bagenda kukebera batya okumanya nti ono mazima mbeera ono si mbeera yo waye binene ebiragalalagala bye batunda bye bagamba nti bizaako embeera ekyo faaza yakirowoozezaako anaakitunulamu atya wawuzira katulabe webinatambula kubanga bye birabo watali kugaana byakugabibwa ebyo byakuweebwa byo byakubeera nga te biweebwa abo bokka bokka ababadde nga batuukiriza obubonero oba ebisaanizo omukulu ono faaza byayagala yinja kulambere nga nkugjayo nkutwaleko ku saidi ye Kyambogo University amawulire si malungi agava saidi eno munnange amawulire agatuuka ku desk yaffe galaga nti omulenzi ono ow'emyaka emito olunaku lwabadde lwaggulo n'abeera nga te yejja mu bulamu bw'ensi ng'akozesa omuguwa yeetuze neyejja mu bulamu bw'ensi omukulu ono abadde amanyikiddwa nga ahimbisibwe Felix era nga wadde wa mwaka gwa kusatu ng'ali mu faculty ya vocational study Felix abadde student wa bed abadde ku university awumbira mu kitegera nti just education era nga wadde mu department ya agriculture omukulu n'abadde ava Rukungiri era nga munnange abadde muyizi wa Kyambogo University ensonga lwaki yeetuze weyejja mu bulamu bw'ensi tennaba kubeera nga te ebeera nga etegeerekeka newankubadde kukuziika entegeka zigendera ddala mu maaso leka tusabe omwoyo gwe gubeere nga te gubeera mu mirembe ensonga ekyennyinza okugamba ku kino abayizi bangi ab'amasomero biyita ab'amasomero amato primary secondary ne university n'abantu ababulijjo batandise okuba nga bajja mu nsi olw'ensonga ezibaluma naye kibeera kisingako singa ogendewo omuntu gw'owulira nti weesiga oba oli osanga omuntu gw'otamanyi mubuulire ekikuluma kino kijja kuyambako okugyamu endowooza eno ey'okubeera nga weja mu bulamu bw'ensi eyo mulungi nga nkujja ne kutalake w'omukyala Azawi omukyala ono y'omu kati ku betwogerako bakabejja yasobodde okubeera nga te ajjuza ekivulu kye wali eri ku Lugogo grounds era nga ekyo kye twagambye ye yakikoledde ddala munnange twabadde tulya oluvannyuma lwa show ne tumunoonyako ffe nga wetumanyi ne tumugamba ekyokubeera ng'oyimba kye tukikakasizza nti eky'okujjuza osobola naye wafulumizza akayimba nga wakayita baamututte akayimba kano ng'olima
baziga maiti vuchiche chigena maso omuchala no yatugeza kuna atuga mazego mulaba nalimba deko mukwano omaiti livu ngala nino omuntu gwenjagala na ine wankwade bwena foka star mikwano jeja mugamba nsulewo na gamba nti ne Lawrence ngati yakomanga ochiro okuva mu bibulu naye nagamba Njoba ya nsula wo, sichi ina kubuzibu. Kwanga nage simwetaga. Emabeka koto uya koko. Okulugambo ntio mchalo no. Yari inga agenda kuwa fumbira. Yari agenda kuwe nangate. Fumbira omukulu wa manyiki danga Godfrey Lutaya. Ono bodybuilder mukulu golaba. Yari ya wangudeko wa Mr. Kampala. Yaba manye mpakeze za wa bodybuilder. One yari agenda kuwa sazawi. Yari azi wangudeko. Na yon kubade, techaso waka kuwe nanga chubera wo. Tetumani chichatu kauna ye. Ezentegeka nazo ezaliwe ziri mwato kida kuwaza uimunange story yali wanino mchala matake yavude na agama wana simu yange sichajina yasi nga wakubida na wakusawa kasimbi mbu matake ya kubidenga wakosa namba yange sibi tufu insonga yechi insonga yesimu yebaji bide concert ya Azawi. Concert yenu yalika abantu banje abanji babataminganga abayaye babe danga sebatwala ebintu by'abantu by'enjawulo kubanga bo munnayi babe abagenze kola ate gobele ogenze kusanyika Mchala Mathake bamubyeko esimu naye eyo nsonga nafu Matha ina sente oja kuberanga tesimo ojizawo eyo nayo njagala mberenga nkujayo mukwano nkutwaleko kusaidi endala Nge yankuje mkwano ne kutola koko saidi yo mkulu Dax Vibes. Munange no tuli kumasanyu digida chakala ndumi ya balabi. Oyinzo kwebuza chechigena maso. Munange omubuko no kumiake mito. Umuganda wa His Excellency Robert Chagulanye Sentamu. Yesobo dokubanga unveilinga enyumba yempya. Inajitulaga na enyumba ya amanyi. Family eno chuche eriko echa amanyi nyonyini dala. Mkuzoka toa ite na nyumba ya Bobby Wine. Kuba nyumba ya amanyi nyoye muku nyumba. Awantu za wogela konti. Wetokila mnyumba Uganda is our celebrities ya chagulante soa jideka. Edi yawe na atulage nyumba. Edi yawe na ye aino Luganda kumukulu Robert Chagulanyi Sentamu ate nyumba yono. Na yo ya yogezo wama ya buwanana na buwanana. Tuwa detu chariku ya edi yawe ate mkulu Dax Vibes na ye na atulage nyumba. Echibuza chijami toja banje webu za Dax Vibes ayimba. Na ye waluwa wa yimbi obodi ya waba msinga. Watana wakubela angawazi imbe nyumba nge yeye sente kumia kejo. Mukasela kati nimeka. To azijewa. Abanji bebuze kibuzo kuchechemo omukulu edia wewe unveiling nyumba ina jitulaga ne wagamba sente zagenza mu nyumba nyinji nyo okubiranga edia we azitekamo yazijewe kibuzo kyebuzibwa kiri nti sente zinempitirivu family no zakoesa obodi awo okola bezikola obazijawanza sija kubiranga byombigenda munyo njagale kibuzo cho ogene mu comment section tunyumye nyumye mu mbuire gwendo woza yo edieta okuba Dax Vibes siye muyibi gotelo labe kubivulu ntobori ya wo ate aine bivulu biagenda kumusia mtu kwote wakula wanga tegese concert ntobori ya wo teke concert ne mwa sente pitivu wabula echo kanchukule kere etugene mkoment section tuberenga tuwa ya wo ya mwibibwe tuwa detulina oluna ku oluwali lomkweba zagwe omlunje ate atugubelede okubajetu watandikide okutusa wanunegamba okule chomanyi nyonyini dala gwata naba subscribe nga tukujukiza nga tugamba tochikola njiga wala wechigama chachumifu notification bell kekadaka dira video jwa like mobere bulunji ba mekwano mwelaba